mwena abali wano manyi mu abasinga mwagira National Unity Platform. Ngenda kulwanira abavuka abasibwa. Mbamanyi. Ngenda kulwanira abavuka abasibwa. Ngenda kusaba president. Abana abasibwa aba NUP bonna abasumulule. Minister w'abavubuka omujja Balaam Barugahare olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okuyita mu kasengejja emirimu agitandikidde mu fulugiya bw'avudde n'ategeeza kyatandikirako ky'ekyokubanga asaba Pulezidenti Museveni okubanga ayimbula abaana b'ekibiina kya National Unity Platform abaakwatibwa ne baggalibwa mu makomera ag'enjawulo nga n'abamu ku bo tebamanyikiddwako mayitire. Mwena abali wano manyi mu abasinga mwagira National Unity Platform. Ngenda kulwanira abavuka abasibwa. Mbamanyi. Ngenda kulwanira abavuka abasibwa. Ngenda kusaba president. Abana abasibwa aba NUP bonna abasumulule tubali rehabilitating tubongere mu labor force yafe. Eyo point emu. Ekyokubiri ngenda kulaba nti abavubuka bonna mu gwanga tufuna institutions eziba training ku skills. Ebitundu 75 yaba abavubuka mu Uganda tebiri skilled tuition ya Uganda. Kubukadana mu anamu bubiri ebitundu kusinzira ku population ya census ya kodi wa 2011 ebitundu ansavu mu bitano bavubuka. So twagala kulaba bavubuka abayina emirimu abo abayina skill ezikola emirimu abayina obukugu ku mirimu just bali ebitundu 17 ebitundu 8 mu basatu tezina ki tebayina skill. So twagala bavubuka aba training bafune skills development bayige emirimu gy'emitwe nga gibagasa mu bitundu bwe bajiyigidde kusinga bitu nabayigiriza okusiba enviiri ekala moja ngate balina obuviiri bwa kaweke tebumera kade enviiri onazisiba yodi kusinga bitu nabayigiriza okusimba emwanyi mu buliisa ngate manyi sesemi desert. So twagala tuyigiriza abavubuka kusinzira mu bitundu. So njagala kwebaza president olw'okulonda mastercard Mr. Fixer ngenda kufixinga kino ekizibu mpozi nga sente ezitaliwo ne sente weziberawo nga ne bamawulire we bali njagala buli kimu kibeere kyalwatu tukyanike. So mwebaza nyo president atene bazza nyo General Moze yasoko kumpa obukulembeze mu kibiina kyaffe kya mu civic organization yaffe ya PROJOURN. Singate yanonda osanga president yani ndabyenga we yali andaba kubanga president nze yandikawo nalonda full figure nga mukama wange nalonda mwami Buchamani nga mukama wange miaka gino jonanga atenze ndudde naye nga mukolera naye kuluno yasazayo na gamba kanzi jeyo mastercard fixing ebiganye. So muna atulira mu 2022 mumukaga. Tekusaidi eno ye Dr. Jose Kamilioni alumbidwe yali mukyala we Daniela Ngoni mama w'abaana be yanoba emyaka 5 egiyise n'agenda ebweru yalekulira n'abaana be olunaku olwaleero yavuddeyo ku mutimbagano gwa Instagram page ye n'ategeeza ensonga lwaki yalekulira Dr. Jose Kamilioni. Daniela agamba yamala emyaka 16 mu bufumbo naye ng'omusajja amuwutula era ng'essaawa zino ali Minnesota eyo gy'asinzira okubanga asaba asayiramu ng'ezimu ku nsonga ezimusabya asayiramu ky'ekyokuba nti yali takyasobola kugumiikiriza omusajja ali violent. Bangi bavuddeyo okubanga bamukubamu ebituli nga bagamba Daniela yandibanga azanya sympathy card asobole okubanga afuna asayiramu mu Minnesota. Abalala bakyala nga bo abategeera obulumi abakyala bye bayitamu nga bagamba yandibanga kituufu yalinga mukuba given that mayanja family ina that record eyokuba nti eri violent ng'era amabega kawa wizo manizo yakuba bubi mukyala we Sandra Teta yena naulubala ate ye palaso yavayo nayisamuko alien skin empinga bagamba kisoboka okuba ne mukyala we yali amukuba nefono ku PROJOURN media tetusala mugambo kwegamba tetusala side emu twagala tubere nga tubawa side zombi.